Insonga kantandikire Kongo. We wana tutusa jetulaga murutalo. Njagala kutegeeza nti lunaku lwa kubiri okuva omutukuvu Papa Francis lwe yali nnyo kutaka erye Kongo. Najja wakatigusa nsolima akabaddewo okuba nti abakulembeze ku mutendero ogw'obwa Papa yabadde giweza emyaka 37 nga tebalinnya Kongo. Weewaawo ng'ensi ye Kongo erimu abakatoliki kamaala. Enkya ya leero nakubuulidde nti abakatoliki abali e Kongo waakiri ebitundu 5/10 n'okusoba muko bebasoma mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amiina. Eddiini eri eyo ey'obukatoliki emyoka kyokka ng'emirembe gibeesambye engeri nasu gye yeesamba engalabi. Ekyo kye kyatutte Papa Francis ono alabe ng'akoowoola Katonda ng'ali ku ttaka eryo. Wamma Katonda abeeko by'awulira oboolyawo ensi eno nedda mu nteeko olw'emirembe gigyesambye ne wabaawo ekikolebwa mu busobozi bwa Katonda. Kakati mu lunaku olw'okubiri olwaleero asomye emmisa era mmisa n'emikolo egyo gikyagenda mu maaso okulaba nti ekyo ekiruubirirwa mu byamuleese kituukirizibwa. Kyokka ng'emmisa eno ebadde ku kisaawe ky'ennyonyi yeetabiddwamu abantu abasobye mu kakadde. Nakubuulidde ebigendererwa by'Abakongo nti nabo ekyamuleese bakiyinamu essuubi nti oboolyawo mwana wattu Katonda anaabawulira ng'ayita mu Papa ne Sala gy'anaasoma mu misa. Mu butuufu abajjeko ekibambulira ky'entalo n'obutaba na mirembe ekikudde ejjembe emyaka gitambulidde ddala. Era olunaku olwaleero lwe lw'okubiri enkya lwakusatu ekitegeeza ku lw'okusatu we lunaaba luweddeko ku lw'okutaano ate olwalyoka ayolekera eggwanga erya Sudan eye Juba. Si Sudan eri eye Khartoum, Sudan eye Juba. Awo kakati mu nteekateeka ze olwaleero gwe munyonyi ampuliriza mubaddemu okugenda mu kitundu eky'eggoma. Eno ye wali ensi itaano okusingira ddala eggwanga lya Kongo gye babbinkanira n'abasajja abalabe b'e Kongo omuli aba M23 n'ebibinja ebirala era n'ebigambibwa nti ne Rwanda be baana baliyo sayidi eyo mu kulwana bali mu kubbinkana. Kyokka okuva Papa lwe yazze n'olwaliro we twogerera bino obusambattuko obubadde eyo mwana twe bubadde bungi. Emmundu evuga butasamuka butasamwoyo nekireetera enteekateeka Papa kwe yajjidde okusazibwamu nti tagende eyo si kulwanga bamuwumiza anti lugo lugenyi terumanya mbuzi mponge. Kakati gwe mulunya mpuliriza eyo takyagenze eyo wabula mu mmisa ebigambo byayogedde waakiri binaabulirwa n'eggoma gy'atagenze kubanga Papa Francis ategeezezza nti ky'ekiseera abawanise eby'okulwanisa mu bbanga babiwummuze wansi Kongo emalefu n'emirembe ng'amawanga amalala bwe gali ga Uganda. Hii mirembe giri wano tegitotogana nga bukolwa naye bali balwana buli kadde balwana. Kakati ake banaye muwummuze emmundu ate mu kugiwummuza buli omu asonyiwe munne musonyiwagane. Ebigambo omukulu ebyamusitudde okuva e Vatican okugenda e Kinshasa mu Kongo waakiri atuuse obubaka obwo abantu balaajanye. Olunaku lw'eggulu Papa bwe yabadde yakatonnya ku ttaka e Kinshasa awo President Felix Tshisekedi y'omu ku baamwaniriza n'abakulembeze okuva mu Kereziya Katolika mu nsi eno ey'e Kongo. Kyokka mu bigambo bye yamubuulidde mwabaddemu okukubirira emimiro andi Papa ffe tulinganga Katonda be yeerabira n'amawanga agaatufunako obugagga bwaffe n'amawanga agaatambulanga naffe gaatulekera gaatwerabira tegakyatulabawo. Kyokka ate ganyinyintidde oba ganyinyintiza ensonga y'okubba eby'obugagga byaffe eby'omuttaka
Omulunya mpuliriza olwalero labo olutalo lugenda mu maaso oba okulwanagana okugenda mu maaso okw'ebibinja ebyenjawulo munda mu nsi ye Kongo olw'obukwafu bwagabira agakutebe popopo naye nga olwawo oba oli awo oluusi toyinza kinenyeza batuuze mu nsi eyo era toyinza kinenyeza gavumenti ya Shekedi kale oba Kabira ne Kabira yaliko bonna ba mubotu ensonga eno okusinziira ku batunuulizi n'abataganjuzi b'ensonga bazze bakiraba nti ekireetera Kongo okulwanagana ate oluusi tekiva mu Kongo amawanga mangi ageesibyeyo kwenkana zimuka eryesiba ku mulwadde nga gayina ebigendererwa binene ebyawukana n'okulaba nti emirembe gibeere Kongo oba tegiriiyo kubanga abatuuze baayo nga bwe baagala oba bwe basazeewo amawanga mangi omuli aga Afrika n'amalala nga g'abazungu ne bw'olaba Shekedi yabuulidde Papa Francis nti amawanga gabafuukidde ekyandika gagenda ne gatondawo embeera ey'obutabanguko mu kitundu ekyo bamale basime ebyobugagga eby'omuttaka ebifumbekedde mu nsi eyo olwaleero tulaba egoma balwana ne North Kivu naye ng'ogenda kwesanga nti ku nnyanja eri awo amawanga mangi galabawo obusobozi bw'obugagga bwabwe nti era ebyobugagga ebiri awo buli muntu yandyagadde waakiri ne bw'aba aliraanyeewo ate era ekitegeerekeka kiri nti Rwanda yeekugamba oba abasomi b'ebyafaayo n'ababiteeka ku mitimbagano n'ebifaanana bwe bityo baga nti mbu abazungu bwe baali bakuba Rwanda yali eyina kusalizaawo bwe batya awo mu bitundu ebya North Kivu nga weeyina okusalizaawo kakati buli weerabanga teriiwo ate nga mazima wafumbekeddewo ebyobugagga eby'omuttaka kakati mbu kino kitwale bwe bawandiika bwe batyo nti kwe kulaba nti engozo bano teziggwa sayidi awo kakati n'amawanga ag'abazungu era ye kaweefube gwe gakolera ddala ennyonyi zibuuka ne ziva e Bufalansa nga zoolekedde eggwanga lya Kongo olwo bagenze okunonayo ebyokulwanyisa mugabire eyo wansi ennyonyi ne zibuuka okuva e South Africa nga bagenze kubba bya bugagga bya mutaka eby'ensi ey'e Kongo kakati ensonga efaanana bw'etyo Pulezidenti Shekedi gy'ategeezezza Papa Francis nti waakiri bw'anaaba tabagambyeko amawanga ago agavuli mu lubu lwe gatyo amabbi g'ebyobugagga eby'omuttaka eby'ensi Kongo nti waakiri abasabire mukama waakiri abatunuulire gwe wamma ensonga etambule ng'egenda eggwa ne Papa Francis tabadde mubi bw'akutta akazindaalo mu mmisa ebimu ku byayogeddeko ng'oggyeko kiri kye nkutegeezezza nti agambye ebibinja eby'enjawulo bisonyiwagane n'emmundu biziwummuze kyokka abuulidde n'amawanga ago ageesibye ku kubba ebyobugagga bya Kongo nga gatondawo embeera gw'ate ssebo n'osanga ng'abasajja balwana naye nga tebalina kakwate ku Kongo kyokka bali Kongo tuzze tulaba ebibinja eby'enjawulo ebirala bisibukeyo mu Central African Republic nakubuulira n'ebyafu butuka wano ssebo ADF ssebo oloza ye Kongo ya wano naye nabo bwe bagenda okudduka emisinde baasibira mu bibira by'e Kongo eno bagamba nti yusiye wamu era sijye mulwanira nti mwagala kujja ku gavumenti eri kyokka ate abantu baayo mubayimbye endubaali naye ng'ate be mwolekeze mundu bali eno lwaki ekyo hali awo papa agaye nti amawanga agateekawo embeera efaanana bwetyo mbu gagikomye kubanga ireetedde abantu bano okukaabira mu lwaya babuli kadde babeera mu gwe busami n'emagaziza tebalaba kyakkola bafaanana ng'omuntu amazeewo kakati gwe mulunya mpuliriza ensonga eyo n'ebeera etyo ng'ebasuza bakukunadde papa olwaleero emirimu gy'agenda okukola nga mmisa ewedde age nti agenda nakusisinkana abakulembeze mu kereziya katolika agenda nakusisinkana abaazirwanako oba bakaawo nabo b'entalo ez'enjawulo ezibadde mu ggwanga ery'e Kongo nabo bamukaabiremu ebyabwe abiwulire abiwulire oba oli awo awana asinziira okubaka baagamba nti banaye ensonga eno abantu bano mbalabye tebawooma oba embeera gye balimu tewooma mu mbeera efaanana bwetyo kale nno ebyo bye bigambo by'okukyala kwa papa naku olwaleero bwe luziba ne lukya n'olwenkya ne luziba ne lukya ate olw'ennyonyi esituke eyolekere ekibuga Juba eky'ensi eya Sudani kyokka eyo nayo baamulinze dda era saakubuulidde bubuulizi nti ate bo
bakisusiza ne wechikoma mukumulindirira kubanga nabo bamuyinako akakwati ekisokera ddala ensi eye Sudan eyojolaba South Sudan yejuba na yaba sajja nabakazi abawangalira yo ddala abasinga obungi bakirisitu sapule bajimanyi ne novena atenga papono aze akole byamanyi saidi yao wadenga abadde tajanga yo olwalero tulaba ne wankuba denga wachaliyo ebyegugunga wachaliyo kulinyirira dembe ne yebiri ebyali ebingi wakati waba president omumyuka wa president ne president Salva Kiir mwanatu ainengerije yabakakanya aba babiri abali basitudde enkundi baba yite Roma ne bagenda era ne bolaba waliwo okuteseganya Papa Francis nshoyo yakulina mu omukono okuteseganya wakati wa president ne vice we bwe bali bagabanya obuyinza chokanga buli omwayi ne kibinja vice president nga ine kibinja kyagala yababera president papa nabaga nti banange nabagamba ntya sajjabo babiri bagendayo Papa Francis nshoyo ne yekza dekatu yongereyo ngatulaba bade kutegezeza nti papa mukulembeze wa kereza ya katolika aino lugendo lwerwena ku mukaga ngazigenze zese nakatye bilipotea sigazize nakunya ne yesa tukweza agenda zimala munsi eye Sudan ya maserengeta ujuba akati eno mbadde nkubulide nti baki susiza tebo gochimanyi tewachi aliyo nyonyetekedwa kubuka ngeve Sudan obakale ngajejjo kutusa nga papa amazo kubachalira ebyo byonna babitaddemu okulaba nti wachiri omugenyi bamulaga nti wama musukuru mumubagenyi nkubulide nti papo ono mumirembe mitono tonejiri ya Sudan mirembe jejiri kubanga olaba amawanga ganaga East Africa gatu kukukirize gwange lya Sudan eye juba esobola okwegatta ku mawanga goge nyini agayine emirembe kitegeza bajira bayo nenge emirembe ejiri yoko ne wankubadde ne Uganda yalafu bana n'aba America balafu bana n'amawanga amalala galafu bana okulabanga abasudani begatta wamu ne bafuna ensi ejjudde nga yaabwe bwoya naye Papa Francis nshoyo yateeka mu nnyo abakulembeze President Salva Kiir n'omumyuka nga babaako we batuuka yabatunula mu maaso nga nti basajja mmwe mukimanyi mwenna muli batonde ba Katonda era abaagala nnyo kakati gwe baba maloku ganti Katonda akwagala nnyo ate nga gw'oli eri olwana abantu baffe emitwalo n'emitwalo ikita bantu ekyali Sudan wakimanya mwana tune baswala swala mwawo ate nayongera okwekakkanya mbadde nkugamba bwe yajja engaloze nakwata abasajja bano babiri vice president we Sudan ne president we naba naze ebigere ngakabonero akenkukunala akalaga obukkakkamu sajja bano bavaayo banyenya mtu nga ndi tukuvu papa natunaze ebigere ngakabonero akenkukunala akalago okwekakkanya bwe bajja batandikira mu kuteesa ne wankubadde tebinnatambula bulungi ebiri mu nsi ye Sudan ne wakiri bayine suubi nti oliboli awo ne bwe batali babo wakiri abali baawo balira ku mirembe mu nsi ye Sudan naye nga gyatandikirizibwa abakulu ab'enjawulo nga ne Papa Francis nshoyo mwali kale nno ne bwe bananga nti ennyonyi zisirikemu ezigenda n'ezijja mu nsi ye Sudan ku airport mwanange batuufu kubanga bamumanyi bamulinamu ekyama bamuyinamu akantu paka nti musajjajja yakola kinene okulaba nga tutuuka we tuli kale nno n'olw'ensonga eyo balindiridde naye nga bwe bityo bibiri agenda kuvaayo olunaku lwa kutaano alyoka kirire mu nsi ye Sudan kyokka mwanatu eggwanga lya nsi ya Buturuki ye Taki President Tayyip avuddeyo n'ayatula nti eggwanga lya Sweden byonna libikole naye okuleka ne werina saddaaka enjiibwa ne bwe banaalumika enfudu tagenda kukkiriza kubateera mukono ku kiwandiika ekibakkiriza okwesogga omukago gwa NATO ekyo kikafuuwe wakiri okudda ku bbeere lya nnyina nti naye ate eggwanga erya Finland eryo lyo afadhaaliko kubanga lyo talirinaamu nnyo talirinaako nnyo kadubudubu okwenkanankana n'eggwanga erya Sweden lino erisitudde enkundi okwongera okuvumirira obusiraamu ate n'eggwanga erya Turkey okutwaliza awamu anti nakugamba balunabaze naye nakugamba nti eggwanga lino erya Turkey lye erisembayo
kumawanga gani no kukiriza mawanga ganabili Finland ne gwange lya Sweden okweso gomukago ogwaneto chokanga licha gani chokate omusajja Sweden yali nye jegava omweka lakaso omu bwe yakute kitabe ekitukuvu ekyeddini y'obuyisiram Qur'ani na akitekera omuliro Sajja mugambi ndi banonyana agubaterako egwange lya Finland lyo wakiri wakiri ayinza okukiriza era talirinako nnyo mutawana naye bano banonya.